Full figure. Owinye dola agenze Mengo. Kankubuze mu ekintu kimu. Saka okuliriza saka okuliza Katonda. Kata flower na kukowa. Ekyo kiba kyakuyiga. Ale kiba kyakulabirako. Owinye dola nga watambule n'agende Mengo. Naffe nga abaana baganda nawe situko otambule ogende wapapa. Tososodde mu ggwanga. By the way, on a serious note, Bannayuganda mwenna neto buli muntu gwe nafuma poliza full figure kati kati neto muhozi muvumangako muhozi muwulira mazima muhozi tasobola kufuga Bobi Wine tugenda mama Fra tugende Magere totula mu bbaga tugende Magere tugende Magere njagende Magere ogende Magere njagende Magere kakati bayinza dala kinantwale Magere kanti kubulire obuzibu tuyina bana abantu tebatuwagalanga bayinza nokuwa obutwala bana abantu babi atenze sira nkuba ne lwaki bakuwalana walya sente ziri wagagawalana lwaki bakuwalana kiki wabatwalira tebalina gwe baagala naddala banatebe basinga obusosoze lwako mata mukimanyi basosola bo bamanyi mbuga bambwenu mbwenu nenki nyangi bamanyi gavumenti yaabwe bwe balaba nti oyogane Museveni mbwate gwe nakangubi obeera ku lukongolo obeera ku bunkenko obuyitirivu abantu bamanyi tuli bulungi abantu bamanyi buno ffe tuli mu minana fulufiga abantu kabako obumbi busatu bakuwayiriza omanyi bayita akawumbi oli ne wampayo 10 kale nze tokwata kante milioni 10 wa Museveni manyi wekitunula fulufiga tunula mu kamera tunula mu manyi wekitunula 10 okyo tokwata ka milioni 10 wa Museveni manyi wekifaanana nze nenkikwata ndoza nyana ogweddala oba okweyokya ziba kimpola bewaza mu fulufiga yagalobere serious omuntu ayina kuyatunanga nze 10 nze milioni 5 kati osobola mu bwange kuba mayo bakola sente milioni anze ngabeje January sampere ampole milioni 5 sente ngamutono hata digamba jajja ampole milioni agasagana za bwerere bampole nja kuzizayo oba bala mu yabazi mpola oba nze ngamba jajja ampole milioni 5 wa 10 hata watu wanabakuwalana fulufiga yali sente afuna omusala ne bagaba bako omusala afuna omusala ufuna milioni 1 ne bagitema ne bagitema omwezi ne bagitema kosima ibichi bichogena okukakana ngoli mitwalo 7 itegeeza n'omusala gwe balinga batakuwa nze naguva nakona ata omusala ogumpa gwandi baddawo naye olina abantu bameka nze na office ku bantu bano abakwesiga bonna abantu bonna abalina propose ewuwo nga bagamba presidential advisor wa office wabayambo abantu bonna anti kati kyengamba nti ogenda ofuna akasala nga abantu abakutunuulidde kati lwaki todda kusaidia abantu nefulufika tudde kusaidia abantu kandi kusaidia bisolo nsagala nsirwa yoko nawe lwaki todda kusaidia abantu era ndikuyaba banaku bannaffe osobola ogenda Magere teri munaku munno Magere nga wakisigenda naye omwina ndowooza nti Kyagulanyi tuli mu lutalo politics si lutalo lwaki mukozinga wo olutalo lwa politics Kyagulanyi muganda waffe natwamuvuma anatusonyiwa guwa mu Kyagulanyi olufuka wegaji olufuka sekwagamba nze Kyagulanyi samubala njogera mazima ne Kyagulanyi sekwagamba buvu nze njogera mazima ne Kyagulanyi ebaza ngenda gende wa Kyagulanyi ngenda gende Magere ogenda yoddi langi yaga kuntutu anytime any day jakuba ngende Magere tusimbe bitoke anakugulya watakugulire kiri eriye kiri eriyo butano swali yakugate siswala nze nsikiza mu Katonda kiri eriyo bayagalira abantu ebwerumya I don't care botuka mwina akwamba nakuba emiggo nze bakyankuba levo yange bagikuba emiggo otoka yika bidda nadda nina ekyenjawulo ne Kyagulanyi ate n'ekintu kikata ne Kyagulanyi abantu kyebatamanyi tuli bannayuganda abagala Uganda ennungi bano wankole tulina betwawukanya mu ndowooza ezimu kubanga bw'ongamba nti ojja kuwomera lumonde ku makya ne gazi mu Lwanyamula waggulu zikandye mawogo awo tewali lutalo lwoteka wakulu akuba nti abantu ab'endowooza entono mumulowooza ng'olutalo kitegeera kutereza eggwanga kubanga kusaasira kakuba ekigambo kimu nze neebaza ekintu kimu ekyo Kyagulanyi kyeyakola okujja kwa Kyagulanyi mu politics kwayamba bannayuganda banaffe nga bannayuganda nti Kyagulanyi alina ebintu byeyazaawula byali bingi ebyavaayo bannanfuusa bali b'enkwe obuli bw'enguzi amalwaliro agaali gavuna nga balimba muze Kyagulanyi ebintu ebyo bizaawula anaffe n'atuwa omukisa opportunity okuba nga twasinkana President Museveni ate nali musanzeewo twetonde okumuvuma twetonde mufukame wetonde wetondere Kyagulanyi nzenze kamuvuma nze gwe menta wange mukuvuma menta wange gwe mukama wange kyosoma kiki nekizezengere
Nebisajja biganda muri byo nnyo butugulinge ngala byamini. Meta neto ne njigiza sajja kaganda muri ganda. His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Mukasa Andrew nkwetondera Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu nkwetondera sikyaddamu kuvuma tosobya tovumwa olinga kabaka Are you stupid? Are you stupid? Kabaka wafu abanaku. Are you stupid? Yatasobya yani. Kyagulanyi naye muntu asobya nga abantu abala bonna. Era wabulwa nga abantu abala bonna. Eyo kozi gye muteekawo mbi. Yabulema mulemaza. The reality right of mintiza. Today mu reality wawe tonda nga vuma Kyagulanyi wetonde ng'omuntu. As a person. Naye wada mata tasobya yani oyo. Mwana kibisifa mwe kidumira kikyawo kyekisobya. Ato nga mulina ekisambo kye mwasi bamwe eyirizi tekigambibwako. Mama Flower ngambe netonde ndi mukwetonda. Yes, nati njagalo de mu reality. Nati mu reality. Yes, reality. Kali furufiga ebyadda ngatuvude mbyo kusanga. Yes. Bobi Wine tukobaza okujja mu struggle eno. Tukobaza okujja okuvumbula ebintu ebingi. Tusonyiwe ffe n'aba akusobya. Tujja genda mu church, oba tugende wa Katonda, tujja genda mu church. Uwe Kyagulanyi. Oba tugende mu muziki. Kyagulanyi watugamba abasajja bano nga tetumanyi bantu b'otugamba. Ngo busumo ina bungi. Bana abasajja babi. Bana abantu babi bano batana Yesu. Osanga omuntu obwana ali ngakuwalana ng'agala kuwa. Bagala kuttira kifu. Kirunda yampisa ku mukolo gwe. Omwana Kirunda alina empisa ennungi. Kirunda oyo muvuka abeera mu olaba lwaki sigenda ku mikolo gyabwe. Ne wala kulyaguzibwa kulya bitali byange. Kirunda yampisa ku mukolo ne tugenda ne tufuna kyase y'emiko okwogera. N'agikakandi abadde omanyi agikakandi musajja mulungi nnyo bambi. Wampisa abantu abonna. Nyo bakwagala nga tobakolera. Wakati gosinga ne energy n'amaanyi n'okumanyika. Bwe bakulaba ng'okola balowooza nti olina sente z'ofuna. Nti oba ebyali ebyabwe babitwala. Nenga bagamba amazima batotwala nga bagamba. Singa ndi mu mijozi gamba totwala ngayo wadde 10 kya bakuveeka bagamba bakwala bakuveeko. Basi utategera omuntu alina sente afana nganze. Sena funa motoka yo bagala nyene iparking ku City Square obe kololo. Onaigwa ali mukusaba nga mzaidi yampa. Nine motoka je bampa. Tegeza Kyagulanyi kano kasajja. Bamma mujagala nganganye. Kyagulanyi kano kasajja kakabifulu figa. Wakabi kubanga n'okujja omanyi lwaki wakabi hali Museveni nandi musanze wanze nakangubi wabo katumwebaze namulaba era kwate mikono mugambe sebo taata Bobi Wine ate sitata nawe tonyemanyira nawe twetonda ate musajja tuyanga wetonde lugo kalolika yagala netonde zenne naku yange mbeka namwe bamuba ate kati yakoze nzobanta manene gwa ngenda divaamu His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi netonda Wine baendera ku motoka ye ebendera ezebiri Bobi Wine principle tukwetonda kisonyiwa bajjo ne full figure mutima mbo era tukolomera nnyo omuntu yena yengira family baida isime kintu kyakola kyali kibi kyanuma era full figure twala musago n'okwebaza nkobaza okuvaayo okulaba olwani ngenda kuweli kangu ebiri jonge na jiko njira kwani yo yakwani Kampala Solomon ngenda kunziba sente zange omuntu alwanira Solomon ngwade za kwani Kampala Solomon kubone muzali walako mutima omuzali Bobi yakusonyedda ngenda sikunsonya Bobi sanyati Bobi si omuntu abana avumu mwana wa munne bajjo kakati wakola mu byonna byonna kwa fulufika wandako mutima omuzali zendi salo by the way ka on a serious note yo kusanga Batuwa tuwevuma, tubere mbyabufuzi, temuteka mu family, temuteka mu mawanga, temuteka mbika. Bobo ofuma Kyagulanyi muvume ng'omuntu. By the way, fika zinebaza sivuma kusingira nga ku family ya Bobi Wine. Kichamu nnyo. Sivuma nga ku muganda wa Bobi Wine public, sivuma nga ku mwana wa Muganda wa Bobi Wine mikwano gyange. Bajulius, John, Gadiawe, Bobi Wine. Bona mikwano basa. Kati yabone tubayingiza mbo tuwevuma politically. Basajja tunaba tubabya. Tufume Bobi Wine ng'omukulembeze wa Nupu, sote kuva ku family ye. Era tufumirwe ekikola, nawe Edmaster wa Simaka bangambye tunawa mwana oyo kifo. Kampala Solomon muleka registaringe tomanyi bulumi kye butegeeza ngo mwana utatudde pisgunda agenda musinyafu ali mu class kaka mwana wodi mtu wali ali kakati obuzibu obuliwo Headmaster yaganye mu admin awulira Headmaster wa Simaka ekintu kimwakola kibi omwana mumuwe privacy kuba mutabanyi waffe ebigambo bingi kati ate lumbuye ne bayisima mujye ebintu bya Headmaster n'omwana mawulire besorting ng'omusomesa n'omwana nze bwe ndowooza mulekera kubanga Headmaster mumwongera obusuugu n'omwana bomubuza emirembe kati njogeranga Saalo Saalo ng'agamba
Headmaster buli munyigiriza headmaster abonya Solomon. Oba either Solomon akyuse somero kwa Solomon mutabanyi waffe, muganda waffe, mwana waffe musayi gwaffe. Jeno sale ya mimi namfana nti bana. Ensali ali musajja mulungi. Nakati mulungi ate n'omutima gwe mulungi. Oyo musajja alina omutima mulungi. Naye abamuliko. Kwabwe nyina ane omutima mubigo olabawo. Kale furufika tugale okusibula abantu ngende zibazo okweto. Sebo Kyagulanyi nkwetondedde ensonyi wanze mukasa. Nga yetonda Kyagulanyi nakangubi. Nakangwe Nze musabi na ino mulungi mulungi. Bobi Wine ino omutima omulungi. Kabaka tagambwa kwa ino omutima omulungi Katikkiro waffe. Elias Lukwago. Dr. Kiza Besigye ino omutima omulungi. Muhoozi otalina mulungi. Muhoozi go. Ne David Muhoozi ino omulungi. Jeno Katumba Amala ino omulungi. Mugisha Muntu ino omulungi. His Excellency Bobi Wine ino omulungi. Mama Nabbanja ino omulungi. Tayagala Nabba. Nabbanja mune mwagala mukwano gwange reality. Kale tumale video. Nabbanja mukwano gwange ng'omutwaza. Kyagulanyi obako obusembayo n'abantu. Kyagulanyi nze obako obusembayo mugambe kigambo kimu nti muganda waffe. Ensobi zikola abantu balina ezigonjolwa abantu. Twetonze. Naye ekyokuba nti no tulina ebitwawula tekitufula balabe. Otuba tulina ensobi twagirekawo. Twagisanga tujja kugirekawo. Naye nze sewa yonna ngenda nkunjijamu okwegattako nkomawo. Olw'ensonga nange tondeka sindeteke bba wange nasigada ntatafula wange nangawe ku mugongo. Twava babiri tuddayo babiri. Eno tuba twagala batubona. Tugenda ddi Mama Flower? Mama Flower tugenda ddi? Langirira. Kankubira John yankola enteeka. Kubira Julius. Kankubira Julius ne John. Abantu kubira Waiswa mufumbiro. Oneta tegera bulungi. Gwe Waiswa. Na Waiswa alisoba. Waiswa baida hizo sana ko bantu bagala Kyagulanyi nga Waiswa. Era Waiswa ayagala Kyagulanyi okusinga ne bagala. Okimanyi Waiswa yali atusibidde ne magere. Kaba mubola bola abana mbalike abana bakola te. Omanyi Waiswa muno yategera amanye byobufuzi nga tuvude mu byekiyayi. Amatamu ayina usubu. Waiswa ategera mu bino ebyobusubu byakona byekisiru naye Waiswa ategera. Ne Waiswa mukwano gwa asiba wali. Si mukwano gwo. Bonna babeera osibo. Mikwano gyo. Nzaba nuko bona mikwano. Naye mikwano gyo. Nange mikwano gyange. Naye kakati sebo tukada nze mu banjagala mikwano. Nze mu bantu obose. Demo kiri kyaffe kye twezimbira. Tukibani nga abasirikale bakulepinga eggulu. Nakusanga ojugera abasirikale bali bakulepinga eggulu. Singa banepinga wandizize muno kwana. Bye, siri wali ambo.